bannakibiina ekimanyiddwa nga Fiyani Uganda nga kino kitakabanira bannayuganda okusobola okufuna ekyokulya bawabudde gavumenti eveeyo n'enteekateeka ey'enjawulo okukyusa bannayuganda bave ku nnima ey'emmere ey'ekika ekimu badde ku nnima ey'ekintabuli okusobola okumalawo enjala wano mu ggwanga bw'otunuulira embeera y'emmere eba mu nsi yaffe eyo ekikugamba abantu okusobola okwetuusaako ekyokulya kizibu nnyo tusunulira emiwendo gy'emmere gisusse gyeyongedde bano abakulembeddwamu Kajimu Shafik nga yalondoola enteekateeka za Fian ku muntu asookerwako basinzidde ku mukolo gw'okukuza olunaku lw'emmere mu nsi yonna oluyindidde mu disitulikiti ey'ewakiso nga luno lutegekeddwa ku ssomero lya Kabale Church of Uganda Primary School erisangibwa mu ggombolola y'e Masuliita. Kajimu yennyamidde olw'emmere okuba ku buseere mu kiseera kino nga kati enkota y'ettooke eri wakati w'emitwalo na kitundu n'etaano kyagamba kivudde ku bantu okuteeka amaanyi mu kulima ebivaamu ensimbi byokka ne baba kulima emmere okuba entono okusobola ne kituusa mu mbeera nti kati emmere ya bbeeyi kyewuunyisa nti kati enkota y'ettooke eri ku 25,000 enkota y'ettooke etamala awo na wiiki eri ku 25,000 ena kitundu so awo wonna tetwandituuseewo singa abalimi baffe babadde bakyasobola okweyagalira ku ttaka lyabwe singa abalimi baffe babadde bakyasobola okulima mu nnima eri etabika nti ayongerako nti okulima amasamba manene ng'ag'ebikajjo amajaani wamu n'ebirala okuggyamu ensimbi kiviiriddeko abantu ba wansi okusengulwa ku ttaka olw'abagagga okwagala okwekolera ensimbi ekisaana okunogerwa eddagala ey'ebyokulima ebyenfuna ereetedde abantu bangi okugobwa ku ttaka abalimi bangi babagobye ku ttaka olw'okuba omugaggaze ayagala kulimawo omwanyi abalimi bangi nansangwa bagobeddwa ku mataka olw'okuba omugaggaze ayagala kulimawo bikajjo so ye ssentebe w'abalimi mu disitulikiti y'ewakiso abeegattira mu kibiina ekya Wakiso District Farmers Association nga ye Mukiibi Dawudi awanjagidde gavumenti okuteeka eddagala ly'ebirime n'ebisolo ku katale eriri ku mutindo kubanga eddagala ejjingirire lingi erifumbekedde ku katale ekiviiriddeko abalimi bangi okufiirizibwa ate nga baligula buwanana abalimi b'omu Wakiso okusooka ekintu ekisooka ye feeke inipulusi bassa zibagula mu maduuka agatunda ebyobulimi oba ebyokulunda kati eddagala erifuuyira abantu balicupula eddagala erifuuyira ente abantu balicupula kuga ebintu bingi ebacupula sa gavumenti ate kyagala ekyala kinyala gavumenti erikwatireko eddagala ebyo baliseera ye alondoola emirimu mu kibiina kino nga ekintu Habat agamba nti besira balitadde nnyo ku nnima ey'ekintabuli ekiyambye nnyo okukuuma obutonde bw'ensi n'okwongera ku muwendo gw'emmere wano mu ggwanga nnima y'ekintabuli eyo gye twandisinga agroforestry nti tutunuulira omulimi okuba ng'aba n'ekirime alunda ateera ngaoba alima n'emiti kubula nti ekitukozesa ekyo okusigala nga tukuuma ekyobutonde kyaffe eky'ettaka nga likyali olutuweereza okumala ebbanga ekiwanvuka oba ekiseera ekiwanvu oluvannyuma abalimi boolesezza emmere ey'enjawulo omuli ey'omu ttaka nga balugu kye tutumula wamu n'eyo eya bulijjo okusobola okujjukiza abantu nti emmere ŋŋanda kikulu tuzze n'ebyo bye twongeddeko omutindo omukkiriza gwe wenna ali wano era omulimi mu ngeri y'emu babasomesezza n'omugaso gw'emmere ey'omu ttaka gye bagamba nti nnungi nnyo eri obulamu bw'omuntu okusinga eyo ekulira ku ddagala ezzungu era ne babakuutira okudda ku bigimusa ebya nnakavundira okusobola okutaasa obulamu bw'abantu wamu n'obutonde bw'ensi era mbakubiriza mubeere nga mulima emmere ey'omu ttaka nungi nnyo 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 n'emigaso emirala mingi gwe gy'omanyi n'omulala gy'okwongerezaako tulina ne muwogo era mbakubiriza okubeeranga ne muwogo buli nnimiro gy'olima teekangamu muwogo obeere nga emmere tekuggwako waka kiza Peter yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV aga leero.